Weewaawo omanya ddi nti Lubaale akuloze era omanya ddi nti kati buli wodda oli mbwa njeru. Osalawo ddi nti kati kanneetereeze era omanya ddi nti kati ne bwe mmala obudde n'ebiseera nzita myaka gyange. Era omanya ddi nti omuntu alina okusalawo okweyambulako ekyo kubanga tulina olugero oluga nti musamire omuwone. Kakati omukyalo ono wa Lugave, muzzukulu wa Katende Ndugwa, muzzukulu wa Mukiibi, era balina omubala oguga nti bw'ompa akawala ako ng'ebbanja liwedde. Seruku lulingwira lwa Ndugwa lwa Katende bw'abirya bwawoza, bw'ompa akawala ako ng'ebbanja teriwedde. Akati omukyalo ono wa Lugave agambye nti waliwo siisita we yeegoba mu kikanuza n'agenda e Bulaaya. Akati ogambye nti wafunye obubaka ng'akomyewo mu kirooto bwe yazze n'omwaniiza n'omugaa nti Loozi tusanyusa okukulaba. Akati ne weewuunya nnyo amajja ge kubanga yagenda. Akati bwe yazze n'agaa nti gw'ondeese, ngenza okulaba nga gwe olimu amagezi, ngenza okulaba nga gwe ojja okusobola ensonga zange. Yazze akutte akaveera aka green, ndowooza ng'akutte n'ekikapu. Akaveera aka green ogambye nti yaggyeemu olweza n'ebbombo n'abiteekawo wansi. Ate wagenza okulaba nga ne mu kikapu namwaggyamu olweza n'ebbombo era n'abiteeka wansi awo. Ogambye nti yabadde ayambadde ebisikaati bibbulawuzi naye nga biringa eby'omulalu. Akati kyeyavudde addira obulo n'abuyiwa mu lweza olwo n'ebbombo n'abikolamu ndowooza engeri y'enkata. Akati ogambye nti wabaddewo n'obuwuka buno nga bumunyeera oba obusiisi. Ettaka eribeera ku kituli kyabwo ndowooza bwe buba busima wansi bulina ettaka lye butuuma katuli kaabwo, obutaka obwo bubeera obungi obukola akatuumu. Kati nabwo kyava abuyoolawo n'abugatta mu kakata kano ke yataddemu obulo ak'olweza n'ebbombo n'abisindika mu kitanda kyo wansi. N'akugamba nti bibeera awo, nze ngenze naye ne bwe buli baddi oba ndoza ne bwe bunaaba ddi nja kudda naye kati ngenze. Kakati bwe yagenze n'otandika okwagala obisiimuulewo mu kitanda, obisiimulewo obifulumye n'obisiimula ne bigaana. Ogambye wabaddewo awo omukiga n'omugamba nti abakiga mwe mulina amaanyi jangu nsiimuulireko. Ne mwagala okuyoolawo ebintu ebyo n'obisiimuulawo era ne birema. Akali kye mwavudde mugyawo ne kapeti ne mugifulumya ebweru era ne musiimuulawo ebintu ebyo ne bigaana. Kale kye wavudde owera enkolokooto nti ekijja kijje oba biremeddewo oba kyo kati ekijja kijje. Banne Lubaale alina engeri gy'asalako omuntu ate. Okay. Ontuzizza n'amalusu. Otuzizza n'amalusu banne, abaana balina ennaku bano. Abaana balina ennaku bannange. Lubaale yeetooloola abantu. Ontuzizza n'amalusu kale. Wadde ogantuzizza, wadde gantuze, naye era sijja kulema kuddamu. Oba wette, oba wetugira ku munyaanya gw'omanyi. Nze nina kuddamu bubaka buno nga bwe buli, oba wette, nze kankwanukule. Kakati ebyawukanya abantu mu bika Abalubaale, ebireetera abantu okubeera nti bano bakolagana basatu bali babiri ono yeeyawula Abalubaale. Abaana abalongo bwe baba tebateredde mu kika, naddala Lubaale ng'abanjizaamu ekitundu ky'obulongo, abantu mutera okwawukana. Emizimu gitera okukola entondo.
emizimu gibambala buli omu n'abeera n'entondo oba mukuŋŋaanye mu lumbe ono bw'ayogerako oli akiraba bulala oli agenda okiraba obulala ekivaamu nga mwenyigira oli nga gasikyadda wuwo era tolindaba wuwo n'emikolo eginaabangawo sikyadda oli ng'agenda muzimu. Okitegedde ekitundu ky'entondo kya mizimu, ekitundu ky'okwawukana mu bika ebiseera ebisinga obungi kimera nnyo nga kisinziira ku baana n'emizimu, kuba emizimu gye gisinga entondo mu kintu ekyo n'abaana be basinga entondo mu kintu ekyo. Okitegedde kubanga omwana bw'osanga omwana nga yanyiiza oluusi nga tannayiga kwogera oyinza okunoonya kiki ekimunyiiza ne kikutabula. Omwana bw'alwala n'afuna omusujja nga tannayiga kwogera kizibu omubuuza nti we wakuluma oba ki ekikuluma, wabula olaba bulabi ng'omwana aggwamu amaanyi n'omutwala mu ddwaliro. Kale ekitundu ky'abaana kyekyo. Omuntu amaze okufuna entondo kizibu omuzza engulu okuggyako nga musamidde era temusobola kuddamu kuteesa kyenda. Gitera kuba mizimu era emizimu gye gitera nnyo okunobya abakazi mu maka. Omukazi bw'afuna entondo omulundi ogusooka omusajja n'otalongoosa entondo zimerera ddala, guba muzimu. Ne bw'okola ebirungi ne bw'okola kyali asigala akujjukiza bye wakola luli era ekivaamu nga mwekuba nga mwawukana mizimu. Okitegedde so singa gye bamitereevu singa amaka gatojjera nga bwe gaalingawo emabegako awo ku bajjajjaffe ne kati tukyasanga amaka gawangadde gawangaala gaaliizi. Okitegedde buli mwana ne taata we. Kakati mu mbeera eyo sisita wo mu buliwo sisita wo mu buliwo ateeka okuba nga muyinawokko enjawukana era yagenda era nga munyiivu oluusi alina ebimutabudde oluusi okuva mu beekika oluusi enjawukana yawukana mu famire bwe bityo n'ebitagenda bulungi. Kakati ogambye nti ye alinga yeekutula ku kika, ogwo gwali muzimu. Omuzimu gwe guleeta ekyo. Ye bambi aba alabangamu abamusobezza oba nga ye asobezza oba oluusi bamunenyezza mu ki n'atambula atyo n'entondo. Era kwe kwavanga bajjajjaffe abamu be wawulira nga baagwanga ku nsiko, oli n'agwa ku ttale n'akomawo n'abalusa n'agamba nagwa ku ttale naye nga yagenda atyo naye nga waliwo ebyamunyiiza. Giba mizimu gye gitwala abantu oluusi mu kika ne baggwamu, abamu ne bagenda ne bayingira amagye kati ng'edda bwe kyabanga, abamu ne bagenda ne babattira eyo. Oli n'agenda oluusi n'abeera eyo ng'abonaabona okutuuka n'afiirayo ne bamuziikayo oluusi ne bazza mulambo. Kakati ne sisita we oyo muzimu era ogwo omuzimu ogwazze gwe era gwe gwamuwaŋŋangusa era bw'olitereeza Lubaale ojja genda okulaba ng'akomyewo bwe muli bamwetereezeza ajja kudda yekka, guba muzimu. Kyokka sisita we oyo naye aliko ensonga. Okitegedde aliko ensonga kati eno bwe mutereeza ensonga era naye mujja kulaba ng'akomyewo. Kyokka sisita we oyo yaliko omuzimu omukulu naye ate omuzimu omukulu oyo gumuliko bubeezi, wabula omuzimu ogwo gubanja ggwe gw'olina okutereeza ensonga ezo ez'abajjajjaabo eza Lubaale, ensonga zammwe ez'ekika. Era ggwe mulonde era gw'oliko ensonga era ggwe wa bibugo, gw'olituula mu bibugo woofiisi yo kinu woofiisi yo kinu ddagala kugaba ddagala luzaalo maanyi ga kisajja bano abanoonya obuddagala bulubalula. Gwe olibeerangawo nga baga tugenda wa Nnaalongo gundi ow'olugave tagabye maanyi ga kisajja aleruka, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Gwe wa kinu, gwe wa bibugo, woofiisi yo kasubi okitegedde woofiisi yo kasubi. Naye oli yaliko omuzimu era gusinziira ku ye okutuma, era bw'olibaako ky'okoze olirabirawo nga zze yekka nga temumaze muyita. Era okubeera kwe kwalimu eyo si kirungi eri mmwe. Ye okubeera eyo nga yabeeyawulako kabonero kabi, kuba kati gw'oloosa ofunye okumanya n'okutegeera waliwo ekyamutwala gwe muzimu omukulu ogwa Lubaale oluvannyuma lw'okuba ng'eno temutegeera. Era ekyamutwala muteeka okuba nga mwalinamu ennyomboyombo n'okulumaŋŋana n'okwenenyanenya ebintu ebitaliimu oluusi eŋŋambo biki n'okweyogerera. Era yagenda munyiivu, ogwo muzimu. Naye ng'ensonga ezo zaali za Lubaale naye nga temutegeera. Kyekiri kyajjiddemu mu kirooto n'aggamba nti gwe ndaba nga ategeera, bali tebategeera. Era gwe nkwasizza ensonga zange anaazitambuza. Otegeeramu ki? Gw'olina okusamirira ekika ekyo wadde amalala gakyakusumba olaba byenjogera laba ng'ebitasoboka naye bijja kusoboka. Lubaale kyayagala kibeera.
bijja kusoboka ffenna tetwabimanya nti bye tulikola. Okitegedde ensi ekyuka bukyusi, ensi buli muntu omutondo oba omuzaale ensi erina engeri gyemukyukiramu naye ne yeewunya. Yali omugagga okufuuka omwavu, yali omwavu okufuuka omugagga, yali tasuubira nti asobola okusibwa mu kkomera okusibwa mu kkomera, yali tasuubira nti basobola omusibako ekintu bwekiti ne bakimusibako bintu bwe bityo. Ensi ekyuka bukyusi ate buli kimu ne kisoboka nga wali tokisuubira. Kakati sisitawo oyo atuddeko amaanyi g'omuzimu omukulu. Kyokka sisitawo ntebe yaagwo jasiti, era sisitawo oyo alina ensonga enkulu mu kika. Okitegedde naye zaaba ayinako ekitundu era gwe gwamuwaŋŋangusa. Kati mu katundutundu ako sisitawo oyo ekifaananyi mw'omulabidde tabadde ye, guli mwoyo ogumutuddemu, omuzimu gwe guzze ne gukugamba nti gwe gwendabyemu ategeera. Kitegeeza ab'ekika kyammwe tebategeera, okuviira ddala ku bazeeyi bammwe, basenga mmwe, bajjajja mmwe, baganda bammwe temutegeera. Era Lubaale abaluma naye tekuliiko ategeerera ddala nti mulina okutereeza ensonga ezo, oba okuba nga mwazigezaako naye nga musereeza nga bwe mulabye nga temutegeera. Buli omu ayogera kyasanze, temukwatagana mu bigambo ne mu ndowooza. Kati kyekyo kye bayise okugamba nti bali tebategeera, gwe ategeeramu. Kati era nagamba nti gwe gwawadde ensonga ze kubanga gwe gwalabye ng'ategeeramu. Ekintu kyonna ne bwe kiremerako oteeka okuba okitegedde bulungi. Kati awo ne tuvaawo. Sisitawo oyo mu kirooto nkugambye muzimu guzze gukutte akaveera ka green nga mulimu olweza n'ebbombo. Kyeki akaveera ka green nga mulimu olweza n'ebbombo? Akaveera ka green kategeeza ekitundu kya Kabaka Ndawula. Yatambulira mu kitundu kya green ekya kiragala eky'emirembe. Kitegedde kubanga Kabaka Ndawula alina ekkanzu za mirundi ng'esatu. Alina ekkanzu ya kitaka eba nkozi, alina ekkanzu ya green ey'emirembe, ekkanzu etera okwambalibwa ekitundu eky'abasirikale be, alina ekkanzu enjeru. Okitegedde? Kati ekkanzu n'endala n'engezo z'ekkanzu enkulu zatera Kabaka Ndawula okwambala. Kati ekitundu ekyo ekyakaveera ka green kitundu kya Kabaka Ndawula. Ekitundutundu ky'olweza n'ebbombo kitundu ky'abaana, ekikulaga nti Kabaka Ndawula akubanja obulongo bwe. Ago gabadde mawulire gakuleetedde gwe nannyini Lubaale, wadde ng'omuzimu gutudde ku oli, gusinzidde ku oli. Gwe nannyini Lubaale, kye kitundu kya Ndawula ekyo, gwe nannyini nsonga ezo, era gw'oli zitambuza era zikwatako era lwoya lwa mu nnyindo. Omunaku kaama bw'oba osuubirirayo abalala weeveemu gwennyini nga gwe gw'olina okwesalirawo mu kintu ekyo. Nze kankunyonyola obubaka bwo ononneebaza gw'omanyi. Okitegedde? Kaakati mu mbeera eyo, mu mbeera eyo akaveera ka green akajjemu olweza n'ebbombo ekitundu ky'abaana n'aliteeka wansi olweza n'ebbombo. Abadde n'ekikapu kyakutte era nakyo nga mulimu olweza n'ebbombo, nalwo n'alugyamu n'aluteeka wansi. Ekikapu otegeera ki? Akaveera ka green nsonga za Kabaka Ndawula, ekikapu kitundu kya jjajjaffe bamweyana. Okitegedde? Kitegeeza nti mu kkowe eryo obuyinza bwa jjajjaffe Kabaka Ndawula bukuluma naye nga butuma ekitundu ky'abamweyana. Kati sisitawo ajjidde mu bitundu bya mirundi esatu. Ajjidde mu kitundu eky'omuzimu, n'ajjira mu kitundu kya Kabaka Ndawula, n'ajjira mu kitundu ky'abaana, n'ajjira mu kitundu kya jjajjaffe bamweyana. Gye mirundi ena bwe buyinza bwatambuliddemu gwe okusobola omulaba omuzimu ogwo. Kyokka ebyo bye bitundu ebikulu by'olina okusooka okugobako. Ekikapu akijjemu olweza n'ebbombo n'akaveera ka green n'abijjamu olweza n'ebbombo n'abiteeka wansi. Abadde ayambadde ebisikaati n'ebibulawuzi nga biringa ebyabalalu. Kye kitundu kya jjajjaffe bamweyana. Kati mu katundu ako mwali mukyala azze nga maama Nakayaga. Okitegedde? Eno twamulabye yasoose mu bwa muzimu. Akaveera ka green n'ayingira akatundu ka Kabaka Ndawula. Akaveera olweza n'ebbombo n'ayingira ekitundu ky'abaana. Ekikapu n'ebigoye ebiringa eby'omulalu n'ayingira ekitundu kya jjajjaffe bamweyana. Ge makowaana mwe yatambulidde sisitawo. Naye tugambye tolota sisitawo gugubadde muzimu, wabula gusinziira wa sisitawo. Sisitawo yawaŋŋanguka n'alinga yeekutula ku kika. Lwaki? Nakyo tukikunnyonnyodde. Lubaale mwagaana okufuna okutegeera nga temulina magezi. Kati ate sisitawo yaliko omuzimu omukulu ne gugenda. Kati mu kugenda guzze gukutuma
bw'onoogaana ne gudda ku ttale mugenda kufa ng'enkoko. Okitegedde sisita wo okubeera eri kitegeeza nti omuzimu ogwo eno ne bwe munaatambula ne bwe munaakola mutya temujja kulaba ku Lubaale. Zaali ntondo ezaatwala sisita wo muzimu ogwo. Kati nga bwazze n'akuwa amawulire ago n'akubulira n'akuwa okumanya n'okutegeera, naawe bw'onoogaana muzimu nga guddayo, era sisita wo oyinza okwekanga ng'afiiridde ku ggwanga. Mu maaso eyo emyaka gye gigenda oba ne bw'aba akomyewo kuno naye nga takomyewo wammwe ebyo by'owulira nti gundi yafiireyo gye yabeeranga. Kati abaliddawo balinoonya Lubaale eyo nga tebamulaba. Okitegedde kati omuzimu gukomyewo ne gukutuma oteeke mu nkola. Bw'onoomala okuteeka mu nkola Lubaale akomewo mu kika. Era sisita we alyereeta yekka. Okitegedde kati awo nenvaawo. Kati ekitundutundu ky'olweza n'ebbombo ataddemu obulo n'ateekamu ettaka erisimiddwa obuwuka buno obusiisi bumunyeera eribeera ku butuli bwabyo, n'abiteekamu n'abigatta n'abiteeka mu kitanda. Kyeki abadde amaze okukutuma okutikka omugugu era n'agukwasa ogutagenda kuseseetuka. Ne bw'oneesiruwaza ne bw'oneeraba ng'okyanyirira entumbwe nene bulungi nnyo eriko mugaba biki abalenzi bagiraba mu ntegetege eno buli woyita bagamba bannaaye akawala ako ne mmala nkafuna biki ago malala gansi ago ge masanyu agakoma, ago ge tuyita amasanyu ag'ekiseera tegakusiruwazanga ne gakwemazaamu olw'okuba bakyakulaba okyayogeza ekyejo bw'omwenya bw'oti bonna bayiika endusu, bw'otunuza eriiso bayiika endusu, bw'otambula bw'oti ngodde eri bw'obigula olubina bayiika endusu, bw'onyenyanyenya mu luwato bayiika endusu. Ago ge masanyu g'ekiseera tegakwemazangamu ne weerabira bino byenkunnyonnyodde. Tojja kufuna muntu mulala ajja bikunnyonnyola. Okitegedde era eddoboozi lino terikubulangako, terikukaddiwangako, olyenenya wekka. Bino byenkugamba siina gwe neebuuzaako wadde okumala okubirowooleza. Okitegedde wabula nkugamba ezzima, olyenenya wekka. Okitegedde already omuzimu bwe gukutumye ate ne gumala ne gukola nkusibiddaawo, buli wodda nkulaba, buli lwe weebaka mu kitanda kyo mwe musinziira eddogo, ne bw'osengukaawo ne bw'olagawa akutaddeko akabaane ku ndongo. Okitegedde akutisse ensonga amaze. Obulongo obwakabaka Ndawula n'obulongo bwakabaka Bulamu. Obwakabaka Ndawula bwe buliwa ke kaveera ka green olweza n'ebbombo. Obulongo bwakabaka Bulamu bwe buliwa kye kitundutundu waayoledde ettaka erisimibwa obusiisi wansi n'aligattamu. Obulo bulongoosa, obulo buloga. Okitegedde obulo bw'abachwezi, obulo bulongoosa, obulo buloga. Ataddemu obulo n'ettaka ly'obusiisi erisimibwa wansi, be balongo ba kitaka kya Nawansi, be balongo ba Kabaka Bulamu. Ettaka lino lyataddemu liva wansi mu mpompogoma z'obuwuka obwo, z'ennyanga za Walumbe, kye kituli. Ako katuli ka buwuka naye kagezze, ojja genda okulaba nkafuuseemu ennyanga. Kati n'agatta wamu n'azinga enkata. Enkata etegeeza ki? Enkata bwe bulongo obukubanjibwa, yenkata y'abaana ey'obulongo. Naye obwo bwe buyinza obutudde mu Bwakabaka bwa mirundi ebiri. Kaveera ka green Bwakabaka bwa Ndawula, ettaka ly'obusiisi bwe bulongo bwa Kabaka Bulamu bwa kitaka kya Nawansi. N'agatta wamu mu nkata n'ateekamu obulo abadde amaze okuloga. Okitegedde kalasi abadde amaze okuloga. Kalasi nno Abawarabu nabo bakiinamu meaning. Ate naffe eno bwe tugamba nti kiwedde, era naffe eno tugamba kalasi kiwedde. Era Abawarabu nabo bakiinamu meaning yaabwe mbu kalasi. Abawala nabo ababeereyo bali ku nnaku. Kaakati ekitundutundu ekyo kati n'ateeka mu kitanda. Ekitanda kyeki akutissa ensonga za kitanda. Ekitanda kwe kutandaaza ensonga. Sigama nsonga za kitanda nebbaawo, nedda. Ensonga za kitanda zakusindiseeko z'ensonga z'okutandaaza ensonga. Ensonga z'okutandaaza ensonga stands from where? Ekigambo tanda. Okitegedde? Tanda. Okutandaaza ensonga. Ensonga za ttanda
ensonga z'ettanda ettanda so si ttanda ku kyalo ba ku mutala okutambuza ensonga za kabaka kabaka asangibwa luddawa obukiro bwe buli luddawa nti kabaka bw'aba atudde mu kitundu kya Kato olusozi lw'olukulu Ttanda bw'aba atudde mu kitundu kya Walumbe olusozi lw'olukulu Ttanda bw'aba atudde mu kitundu kya Kintu olusozi lw'olukulu mu Uganda wano Ttanda kwe kuzinga enkata y'olweza n'ebbomba agitaddemu obulo n'ettaka n'abiteeka mu kitanda okitegedde Ttanda kakati olabira omuzimu guno nti gukutaddeko ekifuba oyagadde osiimulemu ebintu bino akugambye kati ngenze bw'oneetereza nja kudda olabira omuzimu guno nti gukutaddeko ekifuba nkusibiddawe enjegere zonna ziwedde kati ziwedde era akaseera akaddakawo bakulinda abanaakulabako okyeyagala kati olina akalimu oli bakusasula biki abalenzi bajja bebakwebakako bebakuwaayo 10 bwe weeyagala olowooza ebintu by'okwekwana biba bya lubeerera ebintu by'okwekwana bibeera bya kiseera ogenda n'obeera n'omulenzi n'ayogeza ekyeyo naye manyi nti no I love you n'olowooza ekigambo ekyo kya lubeerera I love you bulijjo mbadde nkumiisinga mukwano omuwala n'otandika okutunula nga kaddole ng'olowooza ekigambo ekyo kya lubeerera abawala kasita omuga nti I miss you nga n'amaaso gakyuka ayinza n'okukola endali mu kaseera ako n'akuga okakatha I swear my promise is I love you omuwala n'amaaso ne gakyuka ne gakola endali n'atandika okutunula nga kaddole awo n'abondeera omubiri gwonna ne gunafuwa okitegedde love erinnye love n'erinnya omuwala n'agenda asiruwala bw'aba n'ebintu ebyokukola byonna n'abivaako yenna n'agenda abongoota love n'emulinnya ku bwongo n'eyingira ddala ku bwongo ne bw'omugaa nti omusajja oyo alina akawuka takkiriza amala mulyamu kino akitegeera luvannyuma nagaago ndi kyeyaŋŋambye oba kyekyo kagende neekebeza endabe okitegedde kakati bino ekyokuba nga okyaliko eriiso bakyakulaba bakyakola kitolowooza n'ensi teekukyukiremu abanaakulabako mu maaso awo bakulinde nze nkubuulira mazima okusinziira ku migugu egikutikkiddwa nze katifu abagiwulya tuwulira obunene bwagyo enkata y'olweza n'ebbombo bagitaddemu ettaka ly'obuwuka obusiisi bumunyeera bwe bulongo bwa kabaka bw'ekitaka kya Nawansi be baana ba mirundi 2 obwakabaka bwa mirundi 2 ebukutuddeko oli Nnaalongo oli Nnabagereka oli Mukakabaka Bulamu oli Mukakabaka Ndawula emisango agikutisa omugugu gitaddemu obulo gibadde gimaze okuloga ne bw'oddawa ne bw'ofumbirwa ne bw'ofuna omusajja alina ekikomero olikibuukamu n'onoba ne bw'olifuna omusajja alina emmotoka n'akugulira emmotoka oba eriggwawo oba erikola ki ne bw'olisanga omulimu nga gwa bbeeyi waakiri ku mirimu bali kuwaayiriza era ne bakugoba ne bw'olifuna akuganza atya ne bw'olifuna akwagala atya biriba bya kiseera biriba bya bulimba biki okuggyako ng'otereezezza ekyo okujjako ng'otagguludde ekyo osiimudde ebintu ebyo mu nnyumba bisobole okuvaamu omuzimu guli bye guleseemu ne bigaana n'otetenkanya ne bigaana n'oyita omukiga abaddewo kyekitundu ky'obulo kino kubanga Lubaale wa mwalimu akatuntundu k'obucwezi bajjajjabo baava Bunyolo mulinamu akatundu k'Obunyolo ye mukiga ono gw'olesa akuyambeko omukiga nga tabiyinza kubanga abadde abitaddeyo omuzimu gutumiddwa kabaka omuzimu gutumiddwa bakabaka 2 kati omukiga ono alemereddwa kubanga ebintu bibadde bisusse ku buyinza n'amaanyi ebiteereddwawo kakati mu katundutundu ako ne mujjamu ebintu mu kitanda bigaanye ne musitulamu kapeti ne mugifulumya wabweru ne muddamu okusiimula buto ne bigaana bw'olabye ebintu bigaanye naawe otegedde nti bya bulabe ekigambo ky'osembyeyo ogambye nti kati ekijja kijje ekijja kijje kale oba ogambye nti ekijja kijje Lubaale aluma omuntu paka lwamuwangula Lubaale buuza kubalumiddwako Lubaale bajja kubuulira okitegedde buuza ku bantu Lubaale balumyeko bajja kubuulira ne bajjajjaffe baawuzanga nti ekijja kijje wasanga emigongo gyakutukanga bonna batunulanga buddole okitegedde nyaba ekigambo ekijja kijje kisimule mu bwongo bwo okitegedde weetereeze weezuule nkunnyonnyodde odiyo eno nkusaba ogiddemu emirundi ng'eno osobola okugitegeera kubanga bw'ova ku byayi ng'ogenda kuwanga tosiddamu kintu kyenteebereza siddamu kintu kyenkoppye nziramu ekyo kyenyini ky'obuuzizza kubanga ffe tuli batapusi
bampeo omwaliro ogwo tugulina okitegedde ogusobola okumanya Lubaale olulimi lwe abagamba ki abategeeza ki era bwe nkugamba ekigambo n'okivaako ng'ogenda kuwanga tonya bamalala tegakwemazaamu abalenzi tebakwemazangamu oyogezanga ebyejjo ng'olinako wookoma abasajja tandika okubaagala naye ng'omanyi nti bakiseera oba okudde bukuuzi kuula naye nga mu birowoozo byo kati nkubuulira ekigambo ekikulu ennyo mu birowoozo byo omusajja tajjanga n'olowooza nti yewe nkomeredde yes baagale ekyo si kikyamu kubanga tebabakugaanangako ate tebabakugaanye naye omusajja takulowoozesanga nti yewe nkomeredde kiwedde biki buli kintu kyonna ogenda kutandika kufuna nga kya kookoonyo sente za kookoonyo emikwano gigenda kuba gya kookoonyo lava egenda kuba ya kookoonyo ke katuntundu sisitawo mwajjidde nga ayambadde engoye eziringa ng'ez'omulalu omulalu mu kaseera kagenda kubanga akuwanga mulalu omusajja bwajjajja nnyo ng'ate alinawo kasente naye gy'ayita tomanyaayo omulimu bw'ogufuna akasente okafuna naye gye kayita tomanyaayo buli kimu kyonna ogenda kufuna nga kyakookoonyo ye mulalu oli azze sisita wazze ng'ayambadde ebyabalalu n'ekikapu kino mwajja olweza n'ebbombo okitegedde kakati mu mbeera eyo ekyejo ofunako w'okikomya weesiga ekizigo emimwa gimyuse biki ekisige okiteekeyo entumbwe wali eri ebeere ng'esoma okitegedde nga bw'otera okwambala engoye ennyimpi wali entumbwe esome entegetege zisome abalenzi babe nga babiraba biki naye owerekerangamu amagezi agagoba enswera kubbi olekangamu ezinakuzza abalenzi tebakupaazanga ebyemikwano tebikupaazanga ebyamalala tebikupaazanga ebyensi tebikupaazanga okuva ku ddoboozi lino njagala okule kula okulira eddala kula okulira eddala maaso ensi ejja kukyukiramu nyabo abalibaawo ku mulembe ogwo ng'ensi ekukyukiddemu baliba batubuulira woofiisi yo kinu woofiisi yo kasubi woofiisi yo kisiikirize woofiisi y'obulaguzi woofiisi y'okutuula mu mbuga ey'ekika gw'otuddeko Lubaale oyo ne bwe sitawaana nnyo kukusomesa ekyo nze oledde nkitegedde woofiisi yo kino kale kwagaliza olunaku olulungi kwagaliza ennaku ennungi naye weebereremu faayo ofunanga essalira weefangako eddoboozi no litereke olikuume ogiranga n'oliwulirizangamu kubanga libadde kkulu nnyo malowoozi gonna gaali gakuddiddwamu tolifuna muntu aliddamu kunyonyola kintu kino nga bwe nkikunnyonnyodde nolwekyo terikubulangako buli ekikutukangako kyonna oddangamu n'oliwuliriza n'ogamba omusajja ono mulangira yayogera ebigambo bino naye bituuseewo weewaawo akukuume lisodde n'eddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.